Tofuula mulimu gw'oliko bwannannyini gwo nga tonakola gugwo. Bw'olikola ogugwo noteekako abakozi, olitegeera kye kitegeeza. Tosobola kumulaba. Bannange, receptionist, mukyuse enjogera. Ate nze ku kino ndi mukambwe, kuba nange kyantuukako. Abakozi Kyebabafiiriza. Ebiseera ebisinga kye tulina kiri kimu: w'ofuna omulimu, bano naddala abali wansi wo n'abalala abajja bayingira ne bano abazze okubawa emirimu, otuuka n'olaba nga wafuuka nannyini. Okitegeera? Nti osanga omukozi nga muzibu nnyo n'okusinga boosi we. Manyi emirimu egimu, deal ezimu zifiira ku ba receptionist. Nti oyinza osanga ba receptionist bano abasinga bagenda ne banyoomesa abantu amaaso. Oli n'agenda n'ajja nga katonga nga mutonotono. Kati nagamba kati ono n'agamba kati ono talina kyaŋŋamba. Baagala biri bambu. Kati agenda okujja, omuntu abeera akuleese, ogenda okutuuka, abamu bakulemesa n'otutuuka gye wandiraze. N'omugayo, ekyamazima nina appointment n'omuntu bwanaga, aa, tojja kumulaba, tojja kumulaba.